Ngi nakuzo mwezi 3 June 10 z'abalamazi okuva mu bitundu by'ensi eby'enjawulo beyi wakubigwa by'abajulizi Namugongole na Kiyanja okujjukira abajulizi abaafiirira eddiini. Wabula olw'ekirwadde ki COVID-19 ekyazingako ensi eno kyataataaganya emikolo gy'okulamaga era okuva omwaka ogwedde ekifo kye Nakiyanja n'ekye Namugongo bibeera bikalu omutebamu yadde mulamazi. Newankubadde we zaatuukiranga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'okutaano ebifo bino yabanga bitandise okukwatira nnamungi w'abalamazi. Ne ku mulundi guno Okulamaga si kwakubeerayo ng'emyaka egiyise mabega era tutuuseeko ku kifo kino ekye Namugongo okulaba embeera nga bw'eri wabula kyonna kibadde kikalu okujjako abakirongoosa be babadde ku gyabwe. Bwana mukulu w'ekifo kino Father Vincent Lubega okuva mu kibiina kya White Fathers atubuulidde nti ne ku mulundi guno Okulamaga si kwakubeerayo okujja kubasuubira abepiskopi b'essaza ly'e Masaka mu kifo kino okuba bakulembeddemu okusiba kw'omwaka guno olw'okwewala ebiyinza okuddirira. Omwaka guno tewali kulamaga Namugongo. Ntegeeza nti tusigale wonna we tuli ku lunaku lwa 3 June. Enneegayirira ensoma yonna ejatutuusibwako nga tuyita ku TV ne ku radio. Wabula ze enteekateeka z'okusoma essaala ya Novena ey'ennaku 9 ng'eno yebatuusa ku lunaku lwa 3 June tezikyuseemu nga batandikidde olunaku olwaleero. Tutandika Novena ku ssaawa 11. Novena eno ejja kubeeramu abasomi abakristu okuva mu paalishi yaffe wano okumpimpi. Mulundi guli twandibadde tulina n'abalamazi abakulu ne kakati ku mulundi guno kijja genda mpola mpola. Tubadde tukyetegereza ekifo kino ekye Namugongo engeri gye kifaananamu mu kiseera kino kwe kutuukiza amaaso ku mukyala amanyiddwa nga Tukunda ne Anna Mary ono ng'amaze emyaka egisoba mu 7 ng'atundira mu kifo kino emidaali, sappule, obutabo n'ebirala. Tukunda n'atusiigidde ekifaananyi kye Namugongo nga bwe kyali kifaanana mu biseera biri nga COVID-19 tannabyonoona. Kyabeeranga kiyina ebbugumu, ng'ebbugumu lingi, ng'abantu bangi, nga kisanyufu nnyo ebyuma, abali abatambula, nga kisanyusa nnyo bulungi, ng'owulira naawe mu mubiri, ng'owulira bulungi, ng'oli musanyufu. Ng'oggyeeko ekifo kino okubeeramu ebbugumu olwa nnamungi w'omuntu ate bo bannabizinensi nabo baabeeranga mu kwejaga, kyokka kati embeera tebakyagitegeera. Kutandikanga okutunda ebintu kuva nga 2 nga tutandika kufuna ssente okutuukanga ennaku z'omwezi nga 9 ng'okola n'ofuna ssente eziwerako n'osobola okwebeezaawo n'okufuna school fees y'abaana n'ebisinga ebisobola okukuyamba byetaaga ssente. Naye kati tetunaba kufunayo n'olukumi. Lwali n'omu yali ategese kulamaga Namugongo kukola ssente. Tulamaga Namugongo okulaba nti abakristu baffe tubayamba. Abantu abasoba mu bukadde obuna be badde beyiwe Namugongo buli mwaka mu biseera by'okulamaga. Wabula kati omwaka gweze gwakubiri ng'enteekateeka z'okulamaga zaagootaana olw'olumbulege lw'ekirwadde ki Namutta ki COVID-19. Mulundi guno batukakasizza nti teri kulamaga mu kifo kino e Namugongo. Betwogeddeko batutegeezezza nti abo bokka bokka abanaakulemberamu emmisa olunaku olwo abessaza ery'e Masaka be bagenda okulamaga. Betukuba akafaananyi mu myaka giri egiyise olunaku olwaleero singa kati Namugongo yajjudde dda, naye nga w'ogira abasaawa zino eno temuli wadde n'omuntu n'omu, abalamazi tebaliimu era nga babasabye okulamagira ewaabwe mu bifo byabwe. Jenji Moses kulabako Norini ne Shafik Alfadi, Deuta TV Amasokolomu.